Weesibe Bbiri. Utelefo chali mprogramu Weesibe Bbiri leo cha inangi Moses Wamala bali kumukutu ogwa Facebook ubaka mblabi la dala wa singa ubaka wa mumuga manti munama teken songa za yogera konti uluwale ilo wabachiki delid ya shamsa wa Ugandan team bako usimanyo wabachiki deba na Uganda wanao kuchigeneralizinga live from Dubai Barry Arafat Katenda Isaac on it, okay, Kevin Selwo, Kansu ya ugera bituf, soon as right, nawe kuoli butele vunyo. Kusonga jitandi kideko, ya Ziggy waino na yavude mbulamu wense na wadenyo mfanfe wa Honorable Bachagulani Sentamu wa Bobi Wine atelanga msaja nyo wa People Power. Jetutule seze nsongeru, nsongati, nsongeru ya Simba ekwata ku Uganda, atomu ya Fudera na Uganda mungeri, gambi wanti ya tulugu nziwa saa, kono kukwati wa mu, nkwate tagwani de. Chendabie aba famile yeo mgenzo ono, avudeo nebanenya mlago, wedwa yulie mlago, uluwabu takola chimala, okubela nga bata asa, obulamu wa muganda wa oba omuntu wa wono, yafude ekiro chajo. So, bintu bingi nnyo byetwetaaga okutegeera n'okumanya kituufu kiri nti abasinga ekizo kye mwebuuza government ya President Museveni, efa ku muntu wa wansi, oba yefaako yo, nga yoka, nja kibuuza ne munnamateeka. Wetugene de kanso mkumu lako wado kwa touch mubitongole vya government ebitekeddwa kubanga bikola emirimu nga ejo kutaso we kukuma bannayuganda n'ebyabo otandikide ku police tugene maso bannayuganda mukimanyi bulungi nti ebbanga lyonna olukungu otwale tutadde ku police era oluvannyuma lw'okulwanira ebbanga eddene mwami Museveni nga mwenna mukimanyi nti yali amaze ebbanga nga awaana mwami Kayihura nga bwe mwamuwulira nga awaaniriza Jennifer Musinga bwe bakoze ebyamagero oluvannyuma lw'okulwana ne tulaajana bannayuganda nga balaajana nga mwami Kayihura afudde poliisi ekitagasa mwami Museveni yamala nadda engulu n'akira bantu mwami Kayihura bye yali akola mu kitongole ekyo yali attattana buttattanyi kitiibwa kya ggwanga lino ng'afudde ekitongole ekyo ekyababbi ekyabazigu echesi chaza kwe kutuka mwami Kayihura na amujja mu office eyo netu ino obukakafu nsitucha ino lutalo lwa amani ate bwe mbanjogera ebigambo bino liba na Uganda mulekerawo okugamba nti basebo ne banyabo kanso mulwane banange mutu lwane liko luno lutalo lwa fefe na mulekerawo okugamba nti banange mulwane eyo banange tukoze tutya kino kitukakata ko fena okutase gwanga lima kwanga nasipe basewe ne banyana fatu ina bana anga mmwe ile nanga nyizo kwanga wanu wenjo gere labino tuloza kaka bajenda musanyu funyo olwo kwanga letu muomye mu mutwe ile nyizo kwanga ngenda kufuruma au ila ntaize na yekwecho tuliba malivu okubanga tutereze gwanga lino banji kufe tu nyizo kwanga tugenda kufa ne mabo abana asigalawo mubere ba malivu okutereze gwanga lino chikakata kunze kugwe buli kitongole mu gwanga muno kati kifu tochali asobola kugamba nti yo poliisi namu nti yo byekola byebiri teri poliisi ne bwemva wano kati poliisi esinga okubeera wano okumpi eri wano yekibuye ne bwe tuva wano ne tugenda ne tuyingira mu poliisi omwo omusajja oyo okoso okyo nenaku ezo yafulumya ekiragiro ningira badachi manyi bulungi nti poliisi eggalira abantu okusukka essaawa na mu munaana mbalayirira ne wetuva wano ne tugenda awo ekibuye ne tugenda ku CPS oyo gundi gyayogerera oyo abadde ayogerera poliisi oyo simanyi mwesigwa n'oyo ani era yonna bagalira abantu myezi wiki kebere poliisi yawa kakati ne weebuuza poliisi egamba ekwasisa mateeka ng'eri mu kumenya mateeka tuvula bennaku ze tukowola bannayuganda buli gwawulira nti omuntu wo bamugalidde okusukka essaawa awana mu omunaana oyo ofiisa akola ku fayiro yoyo yennyini nnyini oyo gwetutwala mu kkooti yembeera yokka gye tugenda okuzzaamu abantu abapoliisi aba bagikoleramu babeere nga buli omu fayiro omuntu olumuggalirako ennaku bbiri nga balina okkuta tewali tteeka lyonna ligamba nti omuntu nga tonnanoonyereza ku fayiro ye genda osooke kumukwata okujjako eno poliisi etali y'abagunjufu etali y'abatendeke
yo rufu na wetu oruga mwifu chokuta ndiko kumontari inga nege nange kuketa bulungi mpora mpora ne making a sure antino todu kamugwanga obato tusaba ntukubulabi ye tukira mkuku hata kukwasi mungkore ya abuli jo mundu nga wamweta aga kupolisi baku wandi ikira obo fana no otia obo otia baso kane baku wandi ikira inabada wane baku wandi ikira no goku vili sina chindi oinza no no kubategeza no basindikira lawyer ntibanange sijja kusobola kujanze njja kujja kuluna kuweruti ne police yawe yomusajja namukadono kaka baje na franka agenda natandika kuwamba buwambi natategeza ba family ne bakujja kama simu ne bakukuba ne bakuturugunya ne bakusala kengalo kakati natandika kujja mu namaso bana Uganda yo police ya mwami Museveni yo police je mwalwanirira Baganda bafa abalwana ne mwami Museveni. Bakitafa abalwana ne mwami Museveni. Okuleta government yeno. Nga bagamba nti no bagoba government ye yabasibira mubwa. Bwe barubereyo je bali ne balaba kubine ebigenda mu maaso basebo ne banyabo. Muroza bali eyo bateredde wansi je bali. Omusayi gwa banna Uganda ogwasukka mitwala atano ogwayika. Mwami Museveni goroza nti bali basanyufu nnyo kubine ebigenda mu maaso mu gwanga. Kwecho tugamba basebo ne banyabo tugenda kuwanyisa mwami Museveni mu mbeera yonna okutereeza eggwanga lino nga tuyita mu mateeka constitution geyogerako mu mbeera yonna tetugenda kukkiriza kunyigirizibwa tugenda kutambula eggwanga lino buli kanyomero konna konna kali mtu anse kunyigiriza bano kakati nno bano bazikuwa ini pamanyiddwa mu ggwanga Ni waliyeyo banna Uganda abatamanyiddwa abali mu kutulugunyizibwa olw'okuba batadde government ya mwami Museveni kuninga tukoola basebo bannamateeka mu ggwanga muno ali nammwe mujeemu omutima ogwa nnakigwanyizi nti olw'okuba bakutte ku looya bannammwe ennaku zino balooya ennaku zino by the way babadde babayoola yoola omu baamuttireyo omwestan era nabyo poliisi egamba ekyanoonyereza Ennaku zino baloya waluwa baloya bae mukono wetukola na bae milimu. Na baba haba yora. Na chino basewa ndewa nyabu. Chine mekubanga chitukute kufi. Emirundi minji. Bweziba koti bazirumi. Mwa ulaba wanaichari ya machi ndio mula muzeo mgenzi. Mafabi mkama katuonda amusasile. Ama nyiga nugeboogeza anga boge na kuchie Buganda Road. Luachi mga abogezi wa polisi ne polisi. Sige bayo geza anga tuli ya machi ndio libali batu tide. Chibali batu tide. Police itandi so kuwera selective. Eno police chubatandi so baga. Edabu ni jotu chiva gamba. Police ya mwami Museveni. E ino kola nyo. Okwe na zake chifana nyecho. Edabu ni muna Uganda wabobo kwa atakana ne police. Genda yone chifana nyingo. Jimanyi bulungi. Ti police jengenda mu. Ya kwa dorubege ya mwami Museveni. Bwebange kuyambi ene kore recho che. Chosu vila. Ngogambayi mkama katuonda webali. Nenze ngenda ku police nga chimanyi bulungi. Nti ngenda kulwanagana na kulwanaganya okujija ko chenja gara. Hiyo polisi yafe. Mbade mimi yebakuma namwe bannamateeka kanso. Mimi mujja polisi yenyine echo echikwe unyisa. Okina ne webuza. Jikoma wa jitandikira wa yekaka bajenda. Yo polisi ne ekola ko kubanga yekaka bajenda nogwe koko aguyingiramu. Nogwe milioni 10 aguyingiramu. No wowe yatandikira Uwa wako mana yebio. Bambi ochola mune ya katono. Noyo baje enda mune nya. Na enda mune nya katono. Mwami Museveni mchimu chasi nzo kula mwanga muna. HB, HV. Kwekutre bitongo lebio na. Kanso mbade mainti abantu wabamu ibi nchubi nubabi kola individuali. Nga mwami Museveni tali na ibi. Eda. Nakuwade chokula bila kujukile mabega wali. Mwami Museveni ya wana anga chokula bila konja kuwa chabantunga wabili wa baba satu. Uyagenda anganga wana Jennifer Musisi. Jebya sembera nga mwevuma. Echo wana Uganda mchimanyi bulungi chiri ku record. Mwami Museveni ya wana anga nyo Patrick amama ambabazi. Actually ebintu ebikolwa ebimu ebya mama ambabazi yensonga lwaki tuli wana wetuli esawe. Wanga mateka agamu gaisi wa kurijimu ye. Naruma nyo na ujiji. Nga ya gana mateka agu gaite. Mateka ilikuwa takana nao. Nukutapinga masimu gafe.
Mwami mbaba sawo yali afira o. Eteke likuatagana na Public Order Management Act kati. Eri enkungana. Mwami mbaba ziyachuka. Ngayagala labi member parliament chata wanise. Yali afira o. Eteka katili ne yako. Gano kwa nama teka gakubili kumi na gumu. Mwami mbaba ziyo prime minister. Mwami eteka katili ya Computer Misuse Act. Kwa mwaya charging the Stella Nyanzi. Section 25 na 26. Hago nama teka gama mwami mbaba zi. Ila mwami Museveni yibiserebyo gawana mama balansi nyo luvanyuma lokubanga baya ukana kati amogerera machichinike no wechi tobwe yali ne kayihura ila namwa balala mwena kati abatu fukide oyechambika mwe bakaka bagenda tubategeza ku mulundi guno tukoyo okubanga tubagamba ensonge entufu olujiranga mujja mtu gamba naye nalisiraba tubalabula basebo ne banyabo. Government yene genda kuchuka, nechi genda kwa sena kunga muja mtu wega ilira. Nga government yene genda na munga muja mtu wega ilira, tuwa weko kukafunga mtu nyigiriza. Chanaku, mtu usanga mtu, urusi wewe uzo, waba sajava na wana Uganda. Kwabo yuzo kuwanga, toli Muganda, ngatoli, ubanga kalo oli Muganda, ngoli mchori, ngoli munyarwanda ngamba banyarwanda abanna Uganda kubanga constitution elina banna Uganda abanyarwanda beegamba anti banna Uganda ngoli munyankole nayo musajja ajjawo omutima ogukwata eriso lya mwana wa munne nalijayo nalikasukeri namuteeka mu paso omusajja oyo nebuzo babera munna Uganda ebyo byonna basebo ne banja obiri mu bitongole bya kwerinda ebikulemberwa mwami Museveni kubanga lwaki mbiteeka ne ku mwami Museveni. Ye commander in chief of all the armed forces. Mino vyo nevi tongo ni chepigende yu kukwata bantu. Tepigende yu kujeyo nevigenda mbantu. Chinomu. Ngatavina mundu. Edhabi jana mundu. Ama munga wali mureya. Tebe yanjura. Kwangu mtu ngatona muku watana muku wata. Ama teka gagamba. Soko ne yanjuri de. Ye guani. Zuki abutele vaiti kiochara. Vaira na vidamu na vidamu rurapu. Ontuara wa. Musango chi. Ntegeza ku family yange bwebi to bwebi ino kuwera ni abasajja bali mu bivandulo bakwata banna Uganda nga bali mukubba ebiye nga abakwata ebiyenje ngo abali mukubba ebintu abamule kwanti obachi kinagwera mweyo basanyira ku bulamu obulamu mu nsi muno obera mu mulundi gumu totta mukubera mu mulundi gwa kiche kiremeseza amateeka okukola kubola byadalanga babiteekawo ngo biraba webiri kiche kiremeseza implementation ensonga yonna nga wenchogedde mbitongole ebifudde sogera ku police yoka sogera ku iso sogera ku eso sogera ku UPDF sogera ku yo SFC teri kitongole wanu mugwanga kyosobola gamba katyogeze we mabega mpulide omusajja n'entandika okubuuza gye yasomera Frank Abaine nayo kitongole kya byakwerinda ekya prisons si muntu Frank Baine mo. Frank Baine na yeye utaniko kugamba muntu na yakolera mu prison zile banga lyo nali wezenga yachogerera. Kana utaniko kugamusa jono yasomerawa. Ah yakuma mucha akumeka. Arasola kutegera anti no wembera nga andi mukagulika court. Mateka ga court geega mfuga. Court ne maro kunsingisa omusango. No gamba kati naffe nga ba prison zinaffe tugenda muvunana. Ni wankuba dengo muntu ali wali ku TV nga mpoza ali ku TV. Amateke sawe ya gabira gakura basebo ne banyabo gabira gakoti Frank Abaine dayo kusomera osome ebigambo bine ebimuntu sobolo byogera mu mbere eyo abasajja basobolo okutegeera baba training akudigende eri kulunda ante basobolo okudayo bagende balunde ente ne bali mekutwala banna Uganda ngente oli mamazo musingi so mulamuze ebyo nabi considering kwango omuntu aba musingi so musango omulamuze ebyo nabi take into consideration. Wanga na umu na mzuhi ya wadamu singi somusamu. Ya munga ambi enti. Talaze. Nti mweto waze kumusango kwa mvunani kwa. Na uruwe nsonga yu na asinzi la kwebe vyo na. Ila umu na mzuhi nebele ya lidavi ye. Ila kuya sinzi denagama mkusiri ya mieze ejo muenda. Kani haba ina agamanti wala ze bele. Kani uruwe nsonga yu. Na petugena kuwa nereza. Frank haba ine bele mwegende reza. Ubasi chuda yosu mama teka. Umanyetu wade eyu. Mwasara uo. Banabi abu fuzi. Wange eye nkola government yene yobana chema ya jiteka unge jiekira uwa nabia ufuzi temuna laba yoba bazi ba misango bala lantu bazi zea gwa kuta muntu
nti bano bazizza gwa defilement nga bawuzisa mu mbeera eyo era olaba bannabyabufuzi babooleseeyo video conferencing lwaki tekikole bayina we tebasobola nakikkiriza kubanga abo abasajja ba prisons babbi ebbanga lyamalanga bakola video conferencing esente ez'amafuta eza bbaasi ezigenda wana waba naziba batya tekisoboka era mbakakasa ekyo kyabalondemu era bannayuganda mwenna mutandika kyetegereza tugenda kuleetawo ne campaign bwebanga kyakusaanyaawo mbeera eyo video conferencing teyaleetera kugamba nga kooti bwe yatugamba mbuno twanguyize tukendeze ne ku ssente emisango lwaki bagikozesaako bamuna bamu nti bonna tibaba era bbaasi esiba ejja e Uganda Road era bbaasi esiba egenda e Nakawa era bbaasi esiba egenda mu kooti zonna nga zitambuzaayo lwakiyajira basically kuba bannabyabufuzi politicians specifically era nawe okirabye nti beba tulayingira ku mbeera eyo sikyogera nti nno kyenjogera sikimanyi ekisooka ndi looya ne kooti eyo gundi mweri nazo nzimanyi kooti mbale si buli kooti nti mwekiri ekyo kooti nazo mbale mwekiri singa kyali menti nti nno kiri inakubeera wandibadde bwe ŋŋenda embalala kati nkisangayo bwe ŋŋenda ennabweru nkisangayo bwe ŋŋenda ekira nkisangayo bwe ŋŋenda ejjinja gyekiri bwe ŋŋenda mu high court yeggulu gyekiri why specifically here targeting what so ekyo ekitongole ekiramuzi mwenkolera emirimu gyange n'ekitongole kya prisons muyina kyamaanyi nnyo kye muyina okukola okuzza confidence mba na Uganda. Bingi nnyo bigenda mu maaso awo bye tutawagira. Ne basibo ne bannyabo nga tutawubiwagira. Naye nammwe mulina okwerwanako okulaba nga mulabibwa kubanga amateeka gagamba nti obwenkanya tojja kubwogerangako bwogezi nti nno basibo ne bannyabo ndi mukola bwenkanya. Ndi mukola bwenkanya. N'abantu abali eri ebweru balina okulaba nti ddala byakola. Bya bwenkanya. Kaso tutunulia abantu ababadde mu kooti kwe kuno okwerwanako kwoyogera babadde bambadde. Okay, chakala ninzo okukireka naye leka ntune personalities. Yena okwerwanako kwoyogerako mu kikabu ekikyo. Ekisookera ddala mpakanya ne sekuwakanya yenna. Mwami enange ebigambo byayogera. Ninza mba nti nze engalo ya nenca ngenda kera nga nyamba de sati jenjagala. Ekisinga obukulu chetukowola ebitongole bya government chebino okukola kulwana nga bwe musobola nese kulwana yenna muzo obwesige bw'ebitongole byammwe eri banna Uganda kubanga kukabonera akasookera ddala siwagira nese kuwagira yenna omuntu eyakutta akacupa n'akakuba omulamuzi naye abaganda bagamba nti buli kintu kibeerako n'obulwadde kakati obulwadde bwomala okulwala obulwadde butandika okuleeta kye bayita symptoms kati obubonero kati obwo bubonero bwe butandise okuvaayo eri obutali bumativu bw'abanna Uganda nti tetuli bamativu n'engeri gye mukwatamu emirimu ne bwenebeera poliisi basibo ne bannyabo jja gisanga nga bannayuganda bagirabanga tolowooza tiseera nyanzi yabadde nga talaba nti poliisi weri nti tali mu prisons ekintu ekyaleetera okukuma omuliro n'okuleeta enkyukakyuka sinziggu mu ggwanga erya Tunisia yali muvubuka wa myaka 18 nga amazo emirimu myaka 2 mugumu nga amazo okusoma nga tewali mulimu ekyakoleeza yeekumako muliro tetwagala Frank abayina atandike kulowoolesa banna Uganda nti mwami mukyala Stella Nyanzi yasoose okweyambula mujjukira wano abakyala beyengulu eyapa apa nga balwanira ekikwatagana ku ttaka lyabo nga si bamativu ne gavumenti engeri gye yali egenda maaso tebalina mundu tebalina busaale baasalawo okugamba nti ffe ekyokulwanyisa kye tulina kiri kitya kimu kyakweyambula naye okweyambula kutuusa butali bumativu eri abo bali mu buyinza mujjukira esayidi z'etteesa eyo waliwo abaali baagala district nga si bamativu lwaki banyigirizibwa ne banyibwa district oli atandika kulya mmesi so bannayuganda balina eddembe ery'enjawulo provided
gukyola banga gubula waza ntino oli akujide be gukyola byenge chikuru funa message esingo obukuru kichageza ko kutusa ko kubanga ebigambo bya yugira tumuganyo biwuliriza nsaba koti asaba ramuzi bat katurebe nze nga munna Uganda ate munna mateka fenga banna mateka twakulina mwesubi dene chana kuncho ogenda kuumula ngekitongole ekiramuzi kyenkana we wakisanga wokirese nena mwabara muzimwe naba mtu asomana mwe kati mcha mwanyinaze kama sanyu Gladys she's my classmate nasomana ye era mpulire naku nga isiwa mumbere na iti ya sara wota ya gama na ya gara nyo gendo kusavinge guanga lino no mutima gumu echo mukisa owa echo uzibu uwe chiri inti mukole de mumbera nga banna Uganda bakoye ne wakula kaka antu akatinye nyo bakula wanga weku ide eteka bubu tunulija kuwanga mateka walo chivaita ingredients buli musango guna kuberenga kwa kusali imba mubera mchivaita ebirungo bwakuba guna nsinga oyino kubera nga waliwo nanyinitaka nze nga nze nasali imbiddo era nga noli ne munyiza kibaita trespass kye kirungo ekimu wabanga sigwe nanyinilyo obanga nze sinatuukayo ko kutaka lyogamba ne bagamba nti nasali imba ate nendeta passport yange ngenda kusomwezi zogamba nze nali bweru ekye kirungo kibera kifwero gwo musango tagusobola kunsinga wabwo ogamba nti nasali imbira kutaka lyo nga ddala ate tukyalina wenkaayana ez'obwa nannyini bw'ettaka era omusango gw'okusaalimba oba okunoona ebiriko tegusobola kukola ki kunsinga nawe ekyo n'ogwa mada gulina ebirungo byagwo ne guno ogwa ogwa computer misuse act section 25-26 okuli gwe guno gwamonye jerezo ogw'okuvuma pulezidenti ne guli ogwa offensive communication ogwa musingisiddwa sira nyanzi yagezaako n'okuwe kubira enduulu mu kkooti ng'agamba emisango gino gyombi gye gimu linnya lye likola ki lye likyuka naye bw'otunuulira ebirungo ebirimu omusango gunsinge byonna bikola ki bifaanagana ky'ova olaba abamu tetuli bamativu wadde kiwa ekira judgment y'omulamuzi ensalawo ye tugiwa ekitiibwa kubanga ebirungo ebiri mu kimu byebimu n'ebiri mu kirala kati kibeera kitegeeza tosobola kunzijjako musango gwa kuvuma pulezidenti ayo n'onsingisa ogwa gwe bamusingisiza offensive communication tokisobola kubanga ebirungo byebimu era nze nsuubira nti ekyo kigenda kukwatibwako ku levi endala naye era nziramu okutegeeza mwami enanga nga since when nga gw'owa ebiragiro ebikwatagana omuntu agenda mu kkooti judiciary weri is totally independent is a temple of justice totally independent bannayuganda kibeetaaga mu kkooti zaffe one bakoye enguze ejjudde mu kkooti bakoye bakada judges ne bakada magistrates mukimanyi bulungi nti ebbanga lyonna mwami Museveni kati okuva mu kkooti ya wansi esookerwako n'ogenda mu high court n'ogenda mu court of appeal n'ogenda mu supreme court bannayuganda kyemba wakyegeye mazima abo bonna abalamuzi abo abali awo mwami Museveni yabaroga ebiragiro ebitusomeddwa mwami enanga ebya particulars obutaddamu kubeera mu kkooti obucupa bw'amazzi obutaddamu kuyingira mu kkooti saako ne counter terrorism police okubeera nga ye lakumpi yeddukanya ebyokwerinda bya kkooti byaniriza era teri ayagala genda mu kkooti nga ffe ba lawyers tutuusibweko obulabe otherwise mukimanye nti era okuba nti nno abantu siba mativu ne kukubo basobola okunsangako mwami enanga ojjukira nti ne lawyer munnange wali tebusweke David Mayinja era mu misango gino gye tubeera bamusanga ali wandegeya era ne bamuyira asidi so tekitegeeza nti nno ogenda okola amanyanga mu kkooti gw'omanye nti nno nga maze oba ojulira ebisigadde tunaabiraba olw'okuba oyina abantu basebo ne banyabo n'abalamuzi bantu era balina zifamire zaabwe balina n'abaana
chetuwa saba era chetukoura ekoti nechitongole ekiramuzi ne poliisi mukole bwenkanya nga tekira bikanti no mufuna bya bilagiro okuve wa mwami Museveni oba okuve eri abo bebayita babavu. Chukache tuwa kuulaku. Paso mdachike mtu umbe umbe kusonga ya Dr. Stella Nyanzi sakone Ziggy. Nsonga ya Stella Nyanzi. Basewo nebanyabo. Mwanyi na zetu kugumia. Ebigambo wabi ogedi. Mbufunze. Ebigambo ya Stella Nyanzi. Biyabade biyugiri ya biyoka. Yagena mukoti nga akimanyi tagenda kufuna mbwenkanya. Naye ekyo kiva ku kira kya kimu kubyembadde njogerako. Nti omuntu yeetaaga agenda awantu nga agenda mu kkooti. Nga akimanyi nti mutuufu gye ngenda kufuna bwenkanya. Kyawukana ky'amaanyi nnyo n'omuntu okugenda mu kkooti nga amanyi kkooti ze ngendamu za mwami Museveni. Essaawa yonna oba n'akola nti oba ngenda kukola nti bagenda kugunsingisa. Oli ajja kuŋŋamba ng'emirundi mingi. Mwangu de misango. Basewo ne banyabo waluwe ebintu bye bakuteekako. Era olw'obukodyo obw'enjawulo. Nga n'omulamuzi ate agenda kuswala aswaluke. Nga ne bw'anaakola atya omaze omwa okubambula obujulizi bwonna bwe baleese. N'obikwata n'obimukuba bw'oti maaso bwe ffa. Ku kya Ziggy wine tocha abantu ab'enjawulo kye batuubi basinga kye boogerako nti tocha. Basewa ne banyawo mbadde mbasaba munywere mu ggwanga lino. Tukoola mwami Museveni.